district. President Yoweri Kaguta Museveni na kuregulo ATM kuziko mugenzi William Wilberforce Kiwagama yaliko katukiro wa Busoga ila mbako ya sazali ya Bunya West mu parliamenti yazikidwa makage ku Kyaluvune yakisangibwa mu Gombola Imanyiro mu district ya Mayuge ilango kuzika kwetabye ke bikonge byalo kuva mu government ya wakati okwadde wa minister abakungu kuva mbwa cha bazinga na balala akulembeze ku lukiko la district ya Jinja batuzizira lukiko makage omugenzi okusima milimu gyale sakole de Gwanga irani bakanya okulondera lugudo lumu district ya Mayuge luburemu amanyage tulino lugudo lwetugulike WW Kiwagama Road mu district muno oluvanyuma mulabizi wa Busoga Paulo Naimaye yakulembedde mu kusaba kwa kwebaza President Museveni mukuzika yaniziddwa minisita y'ebyettaka amayumba n'enkulaakulana y'ebibuga Daudi Migereko ssaako ne minisita omubezi w'ekikula ky'abantu Isanga Lukiya Nakadama kirizibwa n'abakungu abali awo bamulekwa nga bakulembeddwa mu Pasi Sinamuganza baayogedde engeri kitabo gye yayingira mu Paalamenti mwaka gwa 2020 mugumu Your Excellency nali mwana muto aye yande Kaku TV ngali kati bona TV bwe nava mu Paalamenti Oidaku ninono la bishi vya babaire balikolachi balikutesa. Oluvanyuma lw'okuwaayo obubaka bwabwe eri abakungubazi bamulekwa batadde ekisanja ku sanduuko ya kitaabwe. Namwando Proskovia Knight Kiwagama yalambuludde engeri y'obulwadde bw'omutima gye bwatutemu mukwano gwe era ng'amaze emyaka 14 nga bumuluma. Minisita Nakadama yasinzidde wano n'asaba President Museveni azimbe eddwaliro mu disitulikiti y'e Mayuge ng'ekijjukizo kya Kiwagama mu kifo ky'okuzimba essomero kubanga e Busoga bakyatawanyizibwa nnyo ebyobujjanjabi. Ssebo lata waifi Mayuge tuzira referral hospital. Oluvanyuma Minisita Migereko yayise President okwogerako eri abakungubazi ono yasoose na kuganzika kimuli ku sanduuko y'omugenzi. President yatenderezza emirimu egyakolebwa Kiwagama ng'akyali mulamu nga mugino mwe mwali okuyamba okuzimba amakanisa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ssaako n'amasomero e Mayuge. He was a very solid member of parliament and also a solid member of the NRM. And what he has done in the area, the schools you have been talking about, but also being a pioneer in education. Yagambye nti ekisanja omugenzi kyamula mu Paalamenti tekyali kya muzannyo era olw'okuwagira ekisanja ekyalo kyatandika okulaakulana omwali n'okutandika okubakola nsi oluguudo lwa Musita Mayuge na Mayingo Busia awamu n'okusika amasannyalaze mu bitundu ebirala e Mayuge. And by supporting that stability, you see how gradually this area, which I know well, is also coming up. President olwamalirizza okwogera abasirikale ba poliisi basudde essanduuko ne bagitwala e Magombe era bwe babadde bagisa mu ntaana bakubye amasasi asatu mu bbanga ng'akabonero ak'okussa ekitiibwa mu mugenzi. Mugenzi Kiwagama yaliko katukiro wa Busoga okuva mu mwaka gwa 1997 okutuuka mu 2002 era watu n'alondera kifo ky'omubaka wa Bunya West wakati w'omwaka gwa 2002 mugumu okutuuka mu 2006. Donald Kiria yakisakidde gule eno ku Lwabukedde TV.